tobagamba nti bobo yagala government enunje kusange nga woli oyina kugondera government embi oba mukitegeera kitange muzikirize njogereko ngenda kusoka kwogera ku musajja oba omukulu ayogedde wano ku kyabayimbi nti abayimbi kundi gye baateekawo mukulu bajjo nze no saamuwakanya oba saawakanya muntu yenna yuno tosobola gaana muntu yeebase kuloota oba okitegeera nti oliwo aba aloose omuleka n'akola ki n'aloota kuba tomanyi birooto byakola ki byaloota kyekimu nzizemu nekiwulira ku mukulu wano mayambala sebusiru bwanjoka bulumanyini lubuto oba mukitegeera nti abantu b'olumba bofunamu ssente kitegeeza pefe nyini tuli mu kwekwata ekigwo gwofunamu ssente n'akufunamu ssente fenna buli omu afuna mwani mu munne pefe nyini tukutte industry yaffe twekuba naye ng'ate abatwagalamu ssente ba bazitwala nga kyetuliko right now nti kusasula musolo nti biki tetubakoze eki bo bali bali bakuba mu ngalo twekube twette kivewo kiviireewo ddala si bwe kiri kikyengezaako okuteesa ti oluusi twanditudde ne tuteesa buteesa omanyi bagamba ng'oyagala okuba omugagga sooka ofune obuntu bulamu obuntu bulamu bukuleetera abantu balamu abantu balamu bakuleetere ebintu oba mukitegeera so tuleme kubeera nga ffeffe ennyini twekuba omuyimbi gw'olina otegeka kyokka ate omuzeeko omukozi eki kyokka ate n'omuyimbi promota yalina okutegeka naawe ofune ki zonaliisa abaana tusooke tutuule tuve mu lujjudde lw'abali abatukubira embere tukole ki twekole tufepe nyini twetuuleko tugamba ne tukoze tutya wano tukoze tutya wano nze ne bwojja nongamba emitwalo ebiri nnyimba ne bwongamba obwerere nnyimba mba nvuddeko ki oba tutte eddoboozi lyange abati tutte eddoboozi lyange ife nno muthanyu egos edda nga nkyaliyo mukulu balunya yali maneja waffe nga tulina akantu ketukoze mukebaatuwa nti ettaffaali ettaffaali eryo lyali nga liba lya kibiina ekibiina ekyo nga bwoba otegese bwe bategeka katugambe sho 10 shemu ebira yaki tewali afuna gundi weri association national promoters association weri abali eri n'abali eno tusooke bapromota tukwatagane fena tubeere wamu abayimbi tukwatagane fena tubeere wamu thatsone tugenda okukola ki okutambuza ekintu kitambule mu ngeri gye tukyagalamu naye abasajja bano lwe batulaba nga boogira nodde nokugamu n'engwala abadde agenda okuteeseza oluusi kuba tomanyi ki kyogenda kukola ki kuteesa tomanyi ki kyabadde agenda teesa oba mukitegeera tuve mu mbeera ey'obusungu tukole ki tusooke tuyimirire ffembi abakulu abatutwala mubayigireko nze onda basobola kwayo kugenda n'enkwata oba mukulumisa kikigwo oba muddemu ekigambo kyonna kyonna ekibi kuba manyi ye yentandikwa ye yakino ekintu oba mukitegeera bapromoters bano abali wano era bebamu bentandikwa ya buli kimu oba tukitegeera bulungi bannange tuve mu mbeera ez'okubeera n'obusungu ensi ezirina obusungu tezikula emirimu egirina obusungu tegikula tubeere abantu balamu I think that is when we tugenda okubeera nga tukola ki tweyongerayo mu maaso oba mukitegeera baganda bange endonga eri mu kufa abaana abato tebakyajja endonga empya tekyajja olwaki nti abajja bonna ogwoosanga oli bayimba nyimba yambula empale kolabooti genda egundi olw'ensonga nti kati bo balina chansi okuyitawo banana balina endonga enaasigalawo ebbanga lyonna lyonna amaanyi gabawedde tebakyasobola kuteeka mu ndongo olw'ensonga balina kuwemula ate ng'abamu balina ensonyi tesobola kuwemula olwo promota n'ategeka ki nga fenna fenna buli omu naffe tugende tutandike kugira nyimba ziri ezitagize muganda wange nkuddako mukulu mayambala
obusungu tobuteka ku muyimbi obusungu bukwate obuteke kugwe mwenyini omanye ekyokkola buli lwomanye ekyokkola kigenda kuleetera okumanya kiki kye nnina okuba nga ntegeka okusobola okufuna kye neetaaga okukolaki okutegeka so si bayimbi yadde abayimbi abalala tebazze tebazze lwa nsonga nti munaye tebamanyi kye bakola tebamanyi kye bakola so singa badde bamanyi kye bakola nga n'omulimu gwabwe bagutegeera bulungi osanga bandibadde wano bonna naddala ng'olwanirira endonga empya oba endonga ejja oba okitegeera kuba kino kye bataddewo eky'omusolo taxpayer oba biki yes tulina okugusasula bwe tutagusasule munnaye ate abala banaafunamu batya banaaganyulwa batya nze kinfula okubeera nti ndi celebrity right now kubeera nti katonda yalaba nga nze gwasobola oyisizaamu ekyo abalamu balina okufuna ekyokulya n'ekyokunywa that's why yampeki erinnya ŋonde mpaka mu tayima eri we nafuukira ddala oli owakabi era nze sikyalina ndongo yakugira mbu gundi abatya nga aleesa olimba nange kandete nze sireeta biyimba mbulwokuba nnoonya kubaawo aa nze mbulamu bwange neetunuulira nnyo neetunuulira ddala ddala bwe ndeeta kino ekiyimba kinaakola bwe ndeeta nodo luyinza gasaani bwe ndaba nga tirina gwe lugasa sirina nsonga lwaki mbeera nkolaki mbeera ndeeta ekintu ekigenda okunswaza banange neyanza nnyo neyanzege abakulu mwena at large.